Tubagala nnyo ena gye musinziira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Ugandan lifestyle. Amanya se gabamu Rashid era ng'ennamba ziyita kojjanjaba obulwadde bwa osis, pressure, sukaali, omugejjo n'amannyo agali bibuuka. Akati kaakati tugendako saidi zeeyo mu disitulikiti ey'e Luweero ku kyalo ekimanyikiddwa nga Kasaala. Eno waliwo omukyala yagenze maaso n'okubeera nga atemulwa muganziwe ononono ng'amulumiriza nti yatwala obuwale bwe obw'omunda. Kati omwami amanyikiddwa nga Leo Innocent Byengama ono yagenze maaso n'okuba nga afumita yabadde muganziwe ebiso bibiri era yagenze maaso n'okubeera nga bimujja mulamu bw'ensi oluvannyuma naye n'ateekako kakukola tondeka nyuma. Kati omuwala ono yagenze maaso n'okubeera nga attibwa atemera mu gy'obukulu 26 nga ye Jane Kyoshabwe oba Jane Kyoshabire. Kati Jane Kyoshabire amunnange yava saidi zeeyo entungamo ono yali mulamu ono muganda we ye yasooka okufumbirwa Innocent ne bafuna obutakkaanya ne baawukana. Kati n'amukubira essimu n'amugambe ne waliyo akalimu jangu nkufunira akalimu otandika okukola. Bwatyo mu kujja munnange ne babeerawo mu mpolampola awokukkakana nga beekwanye ne bategeeragana ne batandika okubeera bonna. Kati nga mwenda bwatyo omukyalo ono munnange yagenda maaso n'okubeera ng'agenda atandika okukola akalimu ke era akalimu ke yali afunye gwali gwa kukola waka au sigala. Bwatyo mu kutandika okutetenkanya mpolampola wano omusajja we yakirabidde endowooza obubi era amwadde omulimu ye Dorothy Nalubwama. Kama kyangu okole mpolampola nja kukusasula. Kati bano basooka ne bafunamu obutakkaanya era olukiiko ne lubutuulamu ne bateesaganya munnange bakakkanya obukambwe kyokka nga ye Innocent alemerako agamba omukyalo ono alina okuba nga obwo bupale bwe yatwala bwakozesa okumuloga okumusiraanya n'ebirala. Kale mu mbeera bw'etyo yamulumbye ku mulimu gy'akolera ne batandika okuyombagana okakana ng'afunye akambe n'amufumita mu lubuto ebiso emirundi ebiri era egyagenze maaso n'okubeera nga gimujja mu bulamu bw'ensi. Kale byebyo ebyabadde saidi zeeyo e Luweero. Bwe tugendako mu disitulikiti ey'e Kayunga mu ggombolola eyekangulumira ku kyalo Sona eno mu maka g'omugenzi Amis Nalumoso ono yafa emyaka 35 emabega. Kati abaana be yaleka bagenda maaso n'okubeera nga basika omugwa bagenze maaso n'okuba nga basima n'entaana ku ttaka nti yenna anaasalimbira ku ttaka eryo eyo gy'ajja okuyingira. Kati omusika w'omugenzi ye Ibrahimu Nalumoso era ng'ono akwatagana bulungi nnyo ne mwannyina Zainabu na Bisubi bakwatagana. Kati ababaliisa akakanja kwe kuli Aj Yahaya Wagaba nekubeerako ne Dawuda Nsarasatta bano be bakulu baabwe naye babagobaganya ku ttaka. Bagamba nti tataabwe yafa bano baagabana ebyabwe era ne bagenda maaso n'okubeera nga babitunda kyokka ekibeewuunyisa baamala otunda ebyabwe ate kati baakomawo n'ebyabato baabwe babyagala era bagamba tetujja kugenda maaso n'okubeera nga tukikkiriza. Kale mu mbeera bw'etyo bano bakyagenda maaso n'okubeera nga babawooyawooya n'okukakkana basobole okubeera nga munnanga bakwatagana ddala bulungi kubanga ab'oluganda bita we bikoonagana tebyatika. So ebyo obutakkaanya buli saidi zeeyo ekangulumira disitulikiti ey'e Kayunga mu maka ag'omugenzi Amis Nalumoso yaleka emmaali kati abaana bali mu gikaayanira. Nze sigaba mu Rashid.